Yatutandika butandisi, tugenda maaso ate nate. Eno tugitandise Tazam Film Production begasse okutuusaako firimu yaffe etandika butandise yamwogezezzaamu nate. Tugenda maaso n'ekitundu ekyokubiri tukitandise. Mwanje Stephen Kabanana, era nga naye tugenda mulabako Ventila Yusufu nga akuzanyiranga Zigwa, so nga Kasire John Bosco, Kabasita Shalon Mwalinyo, ate nga Lwanga Abduru Salim Masavu. Ekyatandika butandise ate nga tugenda maaso, tutandise muno mu kabi patu, ate era okuva mu Emis Production nga bulijjo eno tugitandise. Kanyike Luka Welfare, Kalaba Ibla location manager, Chide Stella we yayiye olugero, so nga mwogezezaamu ye muwandiisi waalwo. Lun Po ne Chide Stella we bayimiridde ku kamera, ate nga Lwanga Abdusal makeup artist. Chide Stella wo etandika butandisi. Chana Grace continuity, Chide Stella ne Lun Po ba editor ba firimu etandika, so nga Chide Stella we director waayo. Eno tandika ntandika era ng'egenda maaso. Tosubwa efirimu yaffe, ekitundu kyaffe ekyokubiri kyetutandise kaakajjukira. Tugenda okukomekereza mutaka ng'embeera etabuse. Omusajja yali ategeera okutandika okuba ni enswera zimunyooka bunyoosi kugulu, zimuŋoŋa buŋoonyi ziti. Mwana wange, namwe mundekulidde. N'abaana te taata naawe otusobedde okyuma n'abalongo badduse ensi. Buli lwogirekulira bwoti n'ogivaamu. Nalongoze mukwano. Genda okwetegereza, Nalongo ye yajja. Awo munange. Mukazi we yali amwagala. Tonkwatako, tonkwatako. Ne Nalongo naye neyekyanga. Gwe ssebo. Musajja gwe n'otuuka okulabika ni ogenda mu bwenzi, n'ogyeyo okulabika ni olwala bulwazi. Nkwetagira. Mulabe yenna atunula nga kitagasa. Nyaba munange tusu. Eni Nalongo munange, abalongo munange, abaana twandibakuumye. Sente nga tozimpango. Gweni nga nakusaba sente okubanga neetaago byambi nga tonfaako. Yebyo. Laba ekigere kiŋŋoŋa. Yabeki. Ekigere kiŋŋoŋa buŋoonyi. Kati saawa eno owulira nti ndi wa mugaso. Wabansa. Kibe kyavunda. Malaya. Kyavunda. Janjaba. Kati yamugala, lwaki toyita malaya zo nezikujjanja? Naye bwatunula. Sigenda kujjanja. Sira kwena. Era ne Naalongo naye yeekyanga n'agamba ni musajja gw'engeri gye wansuulawo gy'otalaba nti ndi muntu. Essaawa we twalwanira tube nga tubaako kye tuba, Naalongo yatambula n'amulekera ekibwaki. Wowe. Naalongo yali amwagala, naye we yafuna akasente n'amwerabira, n'apeya n'abakazi abalala, abakazi b'abaandi ne batuuka omulogerayo lyebbwa lyapooca nalyo. Kano tudde wa maama Naalongo ali wano mwogezezaamu. Efirimu yaffe etandika butandisi, kyekitundu ekyokubiri. Kati aba ali awo nga muwala we. Kiki? Mwana wange, obadde kingo zonyeekadde. Awunye eki. Maama, omusajja awunya ekigere, omusajja abomoka okugulu, entumbo yonna ereeba. Twalayo ensawo eka. Kati gagasooka oyingize ensawo mu njo gy'ombulira ekibadde. Maama yali amanyi muwala we agenze anaabeera mu bufumbo, omwana n'atereramu, ate wuuno ajja akaba omusajja simanyi biki. Kaakati nno yafuuka kyerolerwa ab'okumulirwano. Omuntu abeera eri n'abuuza ki ekiwunya, oli abeerera atoyi, ani ate ayozeza ttooyi, kumbe mulirwano akyuma. Sente zenkani. Bannange, wabaaki mukulu munnaffe? Wulira oguwoowo. Gezaako munange. Olaba. Wulira oguwawo agamavaamu. Okulaba ng'obonaabona bw'oti. Embeera emufuukidde ogubeerabeera. Bambi, naye katusa. Abulwako engeri gy'ayambibwa. Omuntu eyandibadde akuyamba akutwala akujjanjabe, naye owunyira mu ddwaliro lyani bw'otyo? Gezaako. Efirimu egenda maaso nga ddwaliro lyani lyokyumiramu obwenkanidde awo. Okukitegeera. Ah, Ongere bwongezi musa. Katukwongere essaala munnange, katukufumita essaala oziwulire. Mama, sobola kubeera n'oli musa. Yatandika okunyonnyola, wulira. Wala ekibwa kiwunya, nze sigenda kusobola. Akooye bambi. Kankana n'abakazi yali tanfaako. Kati amaze okulwa. Naye ensonga yerimu eggumba. Janjabe, sigenda kuddayo nze mujjanja. Kyala alimu ensonga kani gamugamba byonna byeyogera bituufu. Abasajja benda ne n'abakazi benda. Bagamba nti nno mu bulungi ne mu Yamugamba nti omusajja nga omufumbiro, okimanyi nti waliwo woogambira ni mu bulungi ne mu bubi ng'okuba ebirayiro. Kati lwaki mu bubi ojja oddukayo Olwali. ate ng'oli taata w'abaana bo? Bizibu tebaddu. Ya bannaffe abakazi tebalina kuddukira ku basajja baabwe mu biseera eby'obuzibu. Biseera eby'obuzibu olina tula butuuzi n'ofumba. Bidduke wabula babeerawo ne bamanya engeri gye ba. Maama ng'atandika buto mubuulirira omuwala ono. Ogenda. Maama nze siddayo. Omusajja ogenda. Yamugamba oddayo yagala gaana. Tojja kuneemoolerako nsi. Wano ng'ogenda ng'okaaba. Ebyatandise okwengangaza wengangaza ngangaza mami nze siddayo. Naye wavaawo mujjanjaba. Kale maama yamubuulirira ng'omuzadde yenna bw'ateekeddwa okukola. Omukazi ono aleme kuleka ndi ava mu baana be era ku lw'okuba bbaawe mulwadde. Yagenda n'alwala kansa. Kaakano nno bwe yali ng'apepeya nabo baanobye bali eno bamufudde ekinyumizibwa. Awunye. Omusajja awunya bannange. Genda ina ne byonna bigezo olina omujjanjaba. Kaakano maama si yatuula. Mulwalako. Ng'akwata ekkubo ng'agenda ku musawo agamba jjajja ndi munnaye. Envunyu awunya okukamala. Naye kaakati jjajja. Munnange. Bawa mwana wange yalwala. Avaamu envunyu tebalina mu ddwaliro batagenze. Buli lwe bamunyiga okuwona busomyo bwe buvaayo. Tukoze tutya? Saagala. Kati ng'agamba omwana wange yali yanobayo. Ate munnaye omwana wange mwagaliza obufumbo bwe. Era omusajja oyo mbadde nga ngeza okuleka nembalaga ekituufu ekyokukola basobole okuba ni obufumbo bubeerawo. Naye omwana yadduseeyo jjajja yamba. Mwana yadduse lwa bbwa. Yamba omuntu ono tulaba jjanjabwa atya. Tandika okebera mu nsimbi ze. Tandika kebera mu nsimbi wano. Agenda okulingira omusajja ono bamugoba emisinde mingi ku baka banne. Bamugoba emisinde ne batuuka n'omuyiribya ku lw'okuba yayina embaliga awuuba. Kati lwaki yawuuba embaliga ono omwana naye bambi yamutega. N'amutega omulima mangu. Yamutega ono yazannyira esoma zabbuli etali yeye. Musajja. N'omusajja ono naye teyali mwangu n'ajja amutambulira bwe yamutambulira siwaali wangu. Kale kibi nnyo. Jjajja yakebera ye Kasire John Bosco mukebezi. Paka e Canterbury. Canterbury. Efirimu egenda mu maaso. Ngenda kukuwa eddagala. Efirimu egenda mu maaso. Faayo nsula. Muwalawo buno mubadde balwadde bammwe kumala ebbanga. Kati kambayambe. Ogende ofune amazzi g'ennyanja. Yamutuma amazzi g'ennyanja. Mufune n'ekitooke kijjako olulagala. Olwo mumuna. Muleete n'ekitooke ekitannasalwako olulagala n'eddagala ly'engendo bba mumunaaze masaŋŋanzira mu ttumbi ekiro. Mufune awayita ennyo abantu. Ekiro mu ttumbi mufune awayita abantu. Efirimu egenda mu maaso. Oba wakatuuka wali ekivundu kye kikwaniriza. Ono akyali mugeya bba. Ng'awunya. Bannaye omusajja awunya. Kyagamba kye kituufu mulamu awo. Badduse buddusi. Envunyu bwe biti. Nze ngamba mwandizeeyo. Efirimu egenda mu maaso. Tasobola kudda wa musajja. Muganda wange. Efirimu egenda mu maaso. Musajja wange baka. Kati muganda we yaliwo yamuwujjako enswera ate enswera buli zimugwako zimubiikako bubiisi. Eyali omulenzi ayagalwa esente zaaliwo. Kaakati nno n'ekyokulya takirina ali ku munaanansi. Ali ku munaanansi envunyu zimuvaamu. Ky'ova olaba amalala mabi ogakozesa n'olaga abalala bonna nti gwali waggulu. Naye ensi bw'etuuka n'ekyankalana ebintu ne biba bulala. Kaakati maama kye yakola ng'ayita muwala we. Njagala olabe. Wange. Mwana wange, oli taata w'abaana bo. Maama ng'amubuulirira. Sajja oyo okugulu engeri gye kumuluma ennyo. Nina gye nayitiddeko. Njagala otambule ogendeyo eri gy'ali. Omutwalire eddagala lye. Maama n'amuwa akalikonda. Ofune olula. Genda ofune olabika nnyo omuntu omujjanjaba, omusajja omujjanjaba. Kyokolera ku- Munnange oli balo. Era bw'afiira gwe gwe bayita nnamwandu. Ni, maama. Saa munaana ma- Kati nga bamugamba omuntu akuna. Naawe. Ku bulamu ne- ne- Bagenda munaaza saa munaana ogw'ekiro. Kati kola ekyo kye nkugambye. Mwana awulira tayagala kunaaza muntu saawa munaana ng'oyingira amasaŋŋanzira. Kati ogenda okudda eno. Ali mukyati. Mbadde nveeyo nsanze muzeeyi ampadde 700,000. 700,000? Kati ono bamuwa 700,000. Ng'alina emaali gy'alina okutwala. Kati ng'amugamba nti ate ebya muzeeyi biveeko. Kati waliwo embaawo ezigenda e Juba. Batuwa 2 millioni okubituusa e Juba. Kati ng'amugamba olaba ekibadde kitutawaana ekyamafuta agatwala e Juba. Katugende e Juba tuteekemu amafuta muzeeyi gakuwa, tuteekemu emmotoka tugende mu Juba tutwale embaawo ziri tufune 2 millioni muzeeyi muddize 7 ye. Okusinga okukolerera eyo 7 ate nga tulina n'okugulako amafuta. Owulira abayaaye bamuwadde ssente abeeko emaali gy'atwala. Asazeewo ssente za muzeeyi zennyini z'aba akozesa okulabika ndi akola omulimu guli gwe bamugambye. Kati kikazi kyattu kinnalongo kyajja kwe kutandika okuleeta bba waakyo. Bakukuta ekiro babagambye mu masaŋŋanzira, babawadde eddagala naye tebatusange nti awano boda teziyitawo. Olengera ebizibu ebitambuza abantu ekiro ekiro nga bajja mu masaŋŋanzira kiro zigwa nga bamwe tozannyisa kye bayita obulamu. Firimu yino ali mukukuta yandika kunaaba. Tugenda maaso atandika kunaaba ng'anaaba abamaliriza. Waliwo boda yali ayisaawo omusaabaze. Waliwo wa boda yali ayisaawo omusaabaze. Tugenda mu maaso. Owa boda yali ayisaawo omusaabaze. Kale nno waayita sabbiiti 2 efirimu egenda mu maaso. Era oluvannyuma Muzeeyi, muzeeyi, muzeeyi wange, nkuba essimu, essimu togikwata. Waliwo ajja alina gwanoonya. Ssekibogira bw'obeerako ky'onjagala weegonza. Muzeeyi si kwegonza. Omanye ebizibu bye nnina. Musajja atu alina ebizibu bye. 800 n'enjiwa omwana. Kati kubye emmotoka. Yalina gwe yawa essente agende abeeko emaali gy'amutwalira, emaali teyatuuka. Noonya omwana. Omwana yamubulako, omwana tamulaba. Kati mbadde nsa. Njagala obe ng'obaako engeri gy'onnyamba. Essente zino ziba zaakugira. Wano nno tufunawo ekyokuyiga abavubuka. Baamuwa omulimu mu bwetaavu, yakwata 7 y'abaana n'agigulamu amafuta n'agenda Juba. Kati nnyini ssente atandise osala amagezi amalala. Efirimu egenda mu maaso. Kaakano zigwa obulwadde bwawona era n'atereera. N'addiŋŋana n'omukyala. Era ne bagenda maaso n'okwebaza omukyala ono kyonna kye yalwana. Weebalire ddala. Jjanjabye. Nze neewuunyizza n'okwewuunya. Ku bulwadde obwalumwa Zigwa nga teri n'omu yenna akyama wa Zigwa. Oti n'oyambala n'empale bw'oti. Naye kati muzeeyi Kamulasi yeewuunyiza ddala naye takyayambala mpale empanvu. Yali takyasimayiringa ng'anyinyibala bunyinyibazi Zigwa. Ekivundu kamala. Naye kennyini bw'ajjukira ekivundu kye yakyumanga awulira ng'ekikomyewo okukyuma. Efirimu egenda maaso ate nga tandika butandisi patu. Muzeeyi akatunda yakagana yadde bamuleetera akatunda. N'agamba amuleetera olukaawa, oh musaayi gutambule. Efirimu egenda maaso. Embeera eno obulwadde bwonna buyitamu. Naye embeera yange si nnungi. Mu byenfuna, mu byennyingiza, bizinesi zonna zaagotaana. Njagala olabe. Ebyobulwadde, ssente zigenze nnyingi. So kati njagala okulwanyisa okulaba nti nfuna omuntu. Obulwadde kye kintu ekisooka mu kukulembera. Kye kikulembera mu kwavuwaza omuntu mu kaseera mpaawo kaaga. Ndaba ng'ate ggwe ayerumya obwerumya. Kati kubanga Zigwa talina ntandikwa. Ennyumba eno yamugamba tolina ntandikwa. Ebiwandiiko byawo tobirina. Ebiwandiiko mbirina. Muzeeyi Kamulasi wulira amagezi ge yamuwa. Erumya we. Gwanoonya ekyokutandika singa ennyumba mu banka ofune ssente Olabe ng'oddamu okuyimirirawo buto. Bino bisinga mu banka. Leka kudda mu bintu by'amalala ebyo, kwekooya bwekooya. Mpola mpola, omwaka gugenda okuggwako obeera omaze okubizaawo. Njagala olabe. Kikola ekyo, kikola, neyanziza. Muzeeyi ng'amuwa pulaani asinga enju ye mu banka, afune sente adde ku muki ku mulembe. Kale munange. Kale. Efirimu egenda maaso. Webali nnyo, webali kujja kuna. Efirimu egenda maaso. Ojja kulaba nga njagala nnyo okulaba embeera gy'oli. Kati ndi bulungi. Era muzeeyi yamusuubiza okudda ng'amulambuleko. Okunyongeredde eddalo. N'amuwa n'essaala Mukama Katonda amuyambe, amwanguyize ne mu by'okusinga enju. Jera. Enju wamala ogisinga, yanguyirwe embeera. Okiwulira, ne bagitwala ku poliisi, nenwanagana n'empewo ne zimmenya nnyo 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 ku musango ogwo gumu. Muzeeyi alinga atayagala kuyamba muntu. Ta mmotoka eyo, naye ng'amanda tegalina bbaluwa. Njagala olabe. Terina bisaanyizo. Ebintu bingi bye bamuleetera nga muzeeyi n'afundikira ng'ebintu abonyebonye, empewo zimumenya, amayembe gakuba, ye gamuzeeno gamuzeere. Gajjawo nempola mawole, wenateeka ensawo 5, wenateeka ensawo 3, 10. Ekyaleeta obuzibu, mmotoka kufa n'amanda ge. Bambi, esente ze yajjamu zaali sizo ze yali asuubira. Kalangisasudde sente nyingi. Njagala olabe. At least ompe kadagala. Kibojera. Kibojera. 50,000. Yamuga, aleeta sente ku luno nkuyambe, bw'oba tolina sente ku mulundi guno sigenda kuyamba. Kale kanti ngiye. Tugenda mu maaso. Eriwa gwenya ogenda moto okusoma nga tewesize na bizigo, tobalina nsawo yo. Naalongo yadda mu Wesiga ebizigo. Mu nyumba atandise okakalabya emirimu gy'abamaama, buli kimu akikwasaganya bulungi. Sooka ogyetumayi. Kati nga aba ali omwami nga tamuyita. Nze nagambyeko ez'okufuna sente. Kati nga amugamba nyi atufune sente mu banka. Saga bintu bya pressure. Naye nga sente twandiba tuzigendako mpola. Awa kati mukwano. Ebintu bya banka biba bya sente. Beno golofa ennene. Yamugamba, lwaki tubeera mu nyumba eno ng'ate tusobola okugyewulerako esente? Kkiriza munange, ŋŋenda akasente. Naga twetaaga tugyeyo akasente ntandike bizinensi buto. Ng'omukazi yenna bw'aba awulira bba, oluusi omwami aleeta ebiteeso ng'oba byakiwutta, naye omukyala n'agonda ku lw'okuba munange alina owa bbaawe ekitiibwa. Sente nga mmeka? Actually, wali njako neetaaga 180,000. Kuba n'omukyala naye ayeetaaga akasente okubaako ekintu ky'atandika. 100,000. Naafuna wamuze sente nga mmeka zoneetaaga? Njagala olabe. Ezo 50,000 nyanguza kufuna gwe kasita okkiriza tusayininge ku mpapula eza banka nti nze omukyala n'omwami tukkiriziganyiza. Wulira zigwa engeri gy'apolota omukyala abe nga akkiriza ekigendererwa kye. Zikuyambeko. Tugenda maaso. Era omukyala teyakola nsobi, engeri gyagala ennyo omwami yakkiriza esente bazeetaaga ennyumba esingibwe. Buli Ne tuddako ewakidde esiterewo, esiterewo. Oli ku nsonga zo. Esiterewo. Kakati nga bamuleeta ku kikukumpu ng'amugamba, nyweza olukukumpu luno, twagala tulaba ani yatwala ssente zo, oyo gwe watuma n'atatuukiriza. Mpola mpola. Ono ng'atatandika kuleeta bantu bawola, bagenda muwola ssente. 30 gajja kumukole. Otundawo? Leka naawe, ate nyinza otundawo ku 30,000,000? Matiribo naggwago oyinza ogatunda ku 30,000,000? Sente nga nyingi. Laba. 30 sente nyingi. Nyingi. Ngenda kuwa asi 10. Kubanga n'omulimu gulabika wakagutandika, tegunnakula. Tezinkolera kubanga ensonga eri nti sente ezo mbadde nzikusaba nga njagala nakapoloti akafuka enalabye nkagule, then ntekeko ne mu bbaala nebbaala gyenjawulo. Naye nja kuwa miliyoni. Laba zigwa. Okkiriza 10,000,000? Buli kimu. Bamuwola 10,000,000 mu nyumba gye yazimbisa ezisoba mu 30. Ninawe 10,000,000 oba ozaagala jangu. Ah. Bankoze bubi, 10,000,000. Njagala olabe. Buli kyoyagala kyonna. Omwana kama bange, omwana njagala aleete sente zange. Kaakati suula naye akwate sente zange aziweereze, era kyenjagala obutasukka lwaleero oba lwajja Baasi, kakati kiwedde. Bajjajja, mugende mukole omulimu nga bwe gwetaagisa, buli kimu kyonna kyonna mukiwandiike. Kati nga bwompadde kiwedde, kati awo ngenda kutandikira awo. Kakati gwe ne bwotambula. Tugenda mu maaso. Nga basindika jjembe. Ndowooza ebintu kati bitambula bulungi. Ensonga zonna nzitambuza, empapula zonna nzitambuza, era gyenva byonna biri bulungi, naye obukwakkulizo bungi. Baagala empapula ezikwatagana n'awakaawo zonna, baagala omukazi Kaakano kamulasi. Bukwakkulizo bwamaanyi. Ebintu bikyaleka bikyaganye. Ono ye mukwano gwe. Mulimu abasajja abaweebwa amagezi. Kati ono Sente zoyagala okugjayo zakulya. Zakola mirimu mga. Kamulasi yamuwa amagezi, tunolera. Mu mirimu ezigenda okuva ziddeyo osasule sente z'abaana. Kati ngenda bwerosa ono bangambe sikulitala nkolera ebbaluwa, era nkomawo gyendaga ngenda kaseere ngenda kukafuna. Kale munange. Kale. Tunawuliziganya. Bwebityo bwe biteekwa okuba Bamusabye ebipapula nti ojja kus okulabika ng'akola ki. Ligenda mugga. Kale munange. Tunawuliziganya. Kale bambi. Njagala olabe. Kati tudda ku bano abagenda ba mbu baali batwala maali Juba kukola miliyoni 2, moloka abafaako. Motoka ensobedde. Moloka yabafaako ne batandika nogisaako ebyuma. Motoka ogisaza tekuba, simanyi oba kiki. Mama waba wankola bubi nnyo okuleka nga muntu yewammwe eri ewa maama wo. Kati ate tugenda kuteekamu sente okugikimayo. Sente tubadde tugenda zifunira mu nnaku eza, naye kati ate tugenda kuteekamu sente okuginona ewammwe. Kaakati ababanka njogedde nabo, bakkiriza okutuwa akasente, naye nga bakayanamuko. Nagaye bagiyita muno mu kabi. Wetubawa watono, bagamba nti singa tukkiriza, singa okukkiriza ekyengulu wano tubagattirawo sente, bagenda zituwa. Teebereza omuntu okubanga yeewola bwewozi, naye nga n'omuntu akwola agamba nti n'ennyumba ogatteko ne compoundi ne poloti eriranyeewo. Tulina okulwanirira abaana baffe babeere mu bulamu. Ali mu musudiya. Wabula ebiseera ebisinga omuntu yenna bw'aba akola kuba bulungi, oli aba akugamba nti bw'amala okuzimba ennyumba aba amaze, kuba omuntu aba afunye bwe basula. Kyokka ate abalinawo basingawo mu banka mbu bagende banoonye emirimu. Kati ku byonna ne weebuuza ekisinga kinne waakyo kyekiriwa. Nga yonna twakiriziganyiza eri bulungi. Efirimu egenda mu maaso. Kale ngenda kulwako. Bwe musanga yagira Ye omukyala buli kimu omwami kyaleeta alaba nga kiyinza okukola. Baana. Yanguwako munange. Musajja ono ayiiya. Obulwadde obujuma tebabulaba. Emmoloka yabuliddwa obulwadde obugiruma. Abaye basiranira ku kkubo wano. Oyigawo ki? Obukumpanya n'obulyazaamaanya kibi. Mbadde nzije. Sente twazitekako. Mwazitaddeko dda? Kitegeeza ne bwegenda nenzisayini kantuukeyo. Egenda mu maaso. Kaakati ogenda okwetegereza akasente bakamuteereddeko. Za muzeeyi oyo. Akasente bakamuteereddeko ku akawunti ku banka. Njagala olabe kasita bakkiriza okuleka ne bawaayo ettaka na byonna. Bano embeera ebatabukire, tebamanyi kintu kikyaviirako mmotoka kufa. Emmotoka nayo sebe eyinza okufa olw'ebikolimu n'amalogo ng'olina bwe balyazaamaanya n'ejjembe ligoberera nsonga ne balikuloga ne likwata. Kaakati no munnange, oluvannyuma mukulu zigwa wuuno kati yakwata mu nsawo, kyava abalayo kabbanda awo. Kazi ono saba ensawo ye mbu agenda ku safaari. Kati nga mugambe 18 ze wali onsabye ziizo, 18 ze wali onsa. Yalaba ng'omusajja ayiiya ennyo, kyokka yasinzeeyo nju n'ettaka wali. Kati mbu ye agenda kuyiiya. Batuwadde sente naye tulina okusasula buli mwezi. Kati nga mugamba naye munnange sente bazituwadde, naye buli mwezi baba balina okuleka nti sente bakola ki? Bazisasula. Sente za banka bwe weewola ziba za buli mwezi, buli mwezi oba olina osasula. Efirimu egenda mu maaso. Kati nga mugasi wali buzibu kyala nga kkiriza mwami nga yeeyongerayo. Ekifo kiri kye nafunye kijja kunkolera. Mwana wange, anakukolera watya? Omusajja oyo onoomusobola nga talinanika amulina? Kati waliwo eno ali wano mbu yafunye waagenda okukolera. Navawo bubi nnyo. Kati gwe ono omusobola? Mbu yafunye waakolera, agenda teekawo bizinensi. Gendako ew'omusajja oli, Neweebuuzaako ko no. Namugamba wandibadde tokola nsobi kulayika ni oliraanira abantu bootategeera. Aliwo abasajja abataliranika mu bizinensi, otunda nnyanya newosaawo ffene kimutabula. Kati wandibadde naawe olina wejja ejjembe ogende okuyingirawo ng'osoose kwenyweza. Tugenda mu maaso. Kale tudda ku mubbi w'ebbaluwa. Kaakati ensonga eriwo, omanyi omwami wange yampadde ekirabo, wali restaurant ne guest house, naye era ebiwandiiko bibino bibino mbireese bibino, obiraba? Mpozi mawuli bakyapa mu ngalo. Bakyapa mu ngalo. Kaakati mbadde njagala onkolere endagaano ng'eraga nti restaurant ne guest house yabimpadde mu mannya gange, oba okitegedde? Ekintu ekyo lwaki tukikoze nga n'omwami waali? Nange jjajja nange wenjagala kukolera. Yamugamba nti wafunye okukolera wafu. Bireke nesente zetumpa. Kati jjajja waliwo nabasaba abasamiza emisango gye baba batya okukola kyokukola, oba waliwo abo baba batya okuloga. Yamugamba nze buli lwentunula bwe nti ndengera buzibu bwerere, tolina woyinza kulabika ndi okola ki obaako kyokola. Ate n'omwo mu maaso eddagala alijja Nigeria, kati omugezi ava netumanya amateeka gayagala ge tugenda okuteeka mu kigo. Njagala olabe ono akyali mu kufumba, ono ayagala mugiisa talina buzibu, ajja giteekako. Ono omwana naye tatudde ssebo, ali mu balooya nabo abali bubi abafumba, ono n'amuloga. Buli agaana okukola ku nsonga zaloga muloge, era bw'aba alina gw'ayagala okubba ne looya asobola omuloga n'amwanguyiza ky'ayagala. Ekirabika nti omukazi ono si mwangu. Firimu bagiyita muno mu kabi, era nga tugenda mu maaso. Olowooza omusajja kyaddeko ewaka? Kaakati no ssebo, omusajja okuva lwe yawona ebintu nera yaddamu n'abikyusa. Mulimu. Mukazi wattu yasalawo n'ajja abibuulira maama we. Nusula no naye ali ku kizibu. Yiyi maama. Omusajja takyaddako, alabika mbu ku mulimu asulayo busuzi, naye nga mulimu ki? Bakukyamuka bulungi. Kati bali bonna bonna yabagoba. Huh? Saala yaliwo. Yafuna omukazi omulala abaamuleka nga tannalwala, kati yafunayo omulala. Enda otuuke ku bano basikaali, ayinza okugaana oku Kati yamugamba kuno tokola nsobi ku mulimu gy'akolera, wadde bakuumawo abasikaali, bagamba ozera babbaawo, oli bbaawo. Maama kangeze kuno, simanyi oba ki. Naye sebo basikaali naye bamanyi omugaana okuyingira, ekintu ekitali kyangu. Tugenda mu maaso nga tudda ku mulimu. Now, Kati ekiriwo, sigalidde kyamwami kuteekako ebintu babimukolerako nga bwe yali abyagala. N'ekirala ofuneyo abantu babiri babeere nga bajja ku ofiisi. Njagala olabe. Babeere nga nabo basaako omukono. Manyize kino ekintu kyawaaka kino ndi muzibu nnyo. Ntegeera. Then n'ekirala wanseddemu ka percentage ako okusinzira endagaano eno eraga ebyobugagga binene. Laba. Sinzira ka percent. Wabula yenna gwagala okubba amuli bubi. Munnange, ebintu nange bampadde biwe, omwami ye yampadde ebintu bino. Kati zino kazikuyambe ku transport, kuba ndaba wazze n'emmotoka ku mafuta. Sekadubawadde. Ah, ah, no, I insist, bambi zitwale. Yo, webale nnyo. Okay, see you. Huh? Very good, very good, very Agenda okwetegereza ekintu bakimukoledde nga bwe yakibaze. Now, Ngenda mukubbira, ate kati ndabe teri kireeta bugagga mu bwangu nga kusinga kuloga. Ogenda kulaba Saala omutuufu yaani. Huh? Ono omukazi si mwangu. Kaani tujja tudda erudda, mukazi wattu yajja Alisooka ojje. Paawe gye yakoleranga. Kali. Kati ayita asikaali. Zibuli aneetaaga beswa. Mwami zindamu katono, ali busy. Ayagala kulaba nnyinimu. Tinanyini wano. Mugambe omukulu nti nze mukazi we, nze nzize. Ajja kungoba, lindamu katono. Namugamba yagaana okugulira muntu yenna. Kamale okugula. Yagaana mala mugamba nti gwozze bwangamba akugulire nga nkugulira, ebigaana ng'otema. Gyenajja kuno togizaako. Yebo. Kofulo ezikola Kaakati ezi Satu. Satu. Ono Emu bwe ayagala kutandika bizinesi, yagenzeeko newe omulogo n'amugamba wandivuddewo. Kuliko edduuka. Abasajja weyagala okukolera si bangu. Ebimera. Musajja wali wa banka wali yekka yalina wano. Netudda ku ono. Baawe nga tajja. Kikugamba ki? Kiki gwate? Wangamba ogenda ku lwokuna nenkulinda ku lwokuna wagaana okujja nekusala nenkulinda n'ogaana okujja kyokka nkuba amasimu gange togakwata. Nsonga ki? Takyagala kuddako, omukyala yekyanze. Byetaaga kufuuyira. Ebintu ebimu biba byetaaga ojjaka tubimalirize. Nga nange mwennyini. Sebo, nange ndi muntu, neetaaga service. Kale kati mpa sente ngende. Ezaki? Ezokukozesa. Ngambye va wano, ebyo Yamugoberawo. ku ntabo. Va wano naawe. Yamugoba. Okujjako nga ate weta Saagala kummalako mirembe. Kujja wano. Basirikale nze. Sebo, abadde ayagala amuleetera basika mukazi gwe. Yakukola. Tuli mukola oli ontovaawo, abadde alamuleetera abakuumi. Ono omusajja mukambwe. Efirimu egenda maaso. Ebbaamu bava eziroobwe matembe. Njagala olabe. Era wano. Kati bagenda okuteesa bino byonna nga waliwo awulira. Nkolera kiri eki. Okay. Mulenzi ajja nteremu amasa. Ono ayagala kussaamu masa, eri waliwo amuwulira. Edduuka lyayagala okukola ayagala kuliraano ly ataliraanireka. Ani ataliraanireka? Mukazi n'atambulirawo. Kaŋŋende mbagambe, waliwo atuta olugambo. Katukwate kubo tukomawo. Mukazi wattu yuno aba ali awo owayi. Mama, mbadde njagala ku bintu naye omukyala simulaba, oba anoonya kyengi. Simu Owange, gye wagenze ejjo byabadde bi Maama, Wulira. omusajja yanvumye n'ankola ati olowooza mugati nakkiriza. Oba nooba si bukyali bufumbo. Yeefunza omusajja takyalinamu wadde akategeera. Musajja we bamulogaye, tebamulekamu kasala kkubo ndowooza. We mukyagala omusajja. Musajja, mukazi watwalira omutima, baawe akyamwagala. Musajja muviire. Naye omusajja ebituuse kati byakumwesonyiwa. Abonaabona. Bali abalogo baloga omusajja, tebamulekaamu kategeera. Naye bannange. Kati omuntu yakoze atya mwene ensi? Mujjanjaba mu bwate bwakusasudde. Musajja gwe wajjanjaba mu bubi, yavunda ekigere nga teri n'omu asembera waali. Katugenda mumukolera ki omuntu oyo? Egenda mu maaso nno. Njagala kuwumula bukya. Kakati oluvannyuma Olinnya olwaleero sikuli. Efirimu egenda mu maaso. Njakwebaka. Efirimu egenda mu maaso. Kakati baby, mbadde nina empapula zino zenjagala osayiningire. Omukyalo ono. Mukwano. Ha. Gwe. Sa Wanje. Biki? Sayininga wano. Endagaano gyendabirako ddala nga yakutunda kwennyini, nyinza osayininga ku bino? Oyagala neetunde? Yamukoledde endagaano sadida. Kubisayininga bino, ndabira ddala endagaano. Bamugamba asayiningeko obanga aguzizza. Totunda, wenkolera. Sisobola kwetunda, leka naawe, n'endagaano egamba kutunda. N'amusenya, yasenya musenye. Ah, ah. Tosayininga olwawo naawe, ebintu by'okusayiningako byanguyanga. Kati ate wawe nsayininga. Ah. Sayininga wano mukwano, wano woba oteeka. Sisobola butasayininga, genda kusayininga mukwano. Mukazi wattu kyeyakola, Lunaana buli mwezi alina okuteekayo sente ku akawunti. Aba akyali awo, ababanka bamwetiise, bamuleese ku poliisi. Omusajja wange. Omusajja bamuloga, ate poliisi ebyo tebimanyi nti omusajja bamuloga n'agaana osasula ebbanja lya banka. Awabaawo akaduukulu, engwala n'empingu newonyinyibala ng'atunula mu kaleega. Tufuna sente. Ababanka batunula sente, amakulu ge ze babanja era bazaagala. Tumanyi tosayininga. Bamugamba ababanka. Munyambe, mumusasire banno. Afande, mbadde nteesa. Efirimu egenda maaso. Ennyumba etunda. Ennyumba bagitwala gitunda. Mutunda nyumba mwe. Ennyumba etwalibwa kutundibwa awatali muzannyo gwonna. Gitunda yamba. Okay, okukaaba kiyinza obutagasa. Poliisi eriwo okukwasa amateeka n'ebiragiro. Ebintu si birungi. Tugenda kusaba manager atuwe ebbanga lya mwezi gumu. Kadi ya poliisi yakola ng'egenda maaso nokuleka ne bamusabira omukyalo ono omuwa omukisa. Ennyumba yo bagenda Nga bamugamba nti mwezi gumu gwe basobola omumusabira abe ng'amaze okusasula. Bw'anaaba tannakikola, ebintu bijja kubeera bibi ddala, bagenda mugoba mu nju. Mukazi wattu yatambulirawo. Poliisi ekikoze kino kiba kya buntu bulamu. Noteekako omukono gwo ku mpapula nga tomanyi nakyosayini. Ebintu bizibu. Namunanaana aba nga alemereddwa, kitegeeza mu nnaku z'omwezi 2 wano kuba abasirikale. Era poliisi yalinga eyeyimiridde ku kino okulabika ndi omukyalo oli kyonna kyazzaako. Poliisi yemweyimiridde. Singa kinadde kitambudde bulungi, ye yeetaaga okulabika ndi abasirikale baweebwayo. Eno bamuli sayininga ne wano oloddawa. Naye ono omwami yaliko omutwe mugumu oba mumando kyeriko yeebuzaabuza sayininge wayagala sayininga bbali bamuloze naye tannakugira kiri kityawo. Efirimu egenda maaso. Mwanenjazininge kenzayininge nsayininga ne wano. Era nyongerere. Baabu. Kakati wano linda kwandiike wano n'omukono gwo wano. Aha, wano. Bamuli bubi. Zigwa bukyanga lubanga lwa mmindi. Kyokka ennyumba ye ennyumba omukyala amaka Naalongo bagatwala banka egenda gasika. Liri eno liri mu kwesesa. Buli wabanga agaana nga bamusenya nassaamu obwangu. Pandiise mundeke mukazi gwe ngusayiningidde. Wabula amayembe ganyiga. Gali amayembe makambwe. Mengi tumaze emyezi ebiri tetusasula ssente. Mukazi wattu yadduka wa maama we atandise obbinyonnyola n'ekyokukola tebamanye. Omwezi gumu tuleme obusasula. Era babawadde omwezi gumu banka esasule oba si ekyo ennyumba erugenda. Ssente za kusasula. Banaaba. Kati ekyo bagenda kikola batya? Kubanga ssente ziba si za kusasula. Ono bajja kutwalawo. Kye balina okukola kwe kweyiya ng'obudde bukyali ssente zisasule naye zivaawa. Maama atunda kabalagala nnyaanya butungulu. Osobola omwezi kufuna ssente mmeka? Era babeera bankwatiddeko nsobola ofuna 215,000. Kati mubadde mwakasasulako bbanga ki omusajja okudduka? Myezi 3. Myezi 3. Akitegeeza egiba myezi 3 ate gino 2. Naye ssente ziba nnyingi. Azaala ekiri akiwongerera. Era baasalawo beekwatekwate. Ono agamba Nusula. Nusula yalina obutebe bwe yali alunda ono yamugamba otuuse obbuta. Otuuse obbuwaayo obute. Omwana bagenda omusiba Nusula. Tukoze tutya? Efirimu egenda maaso laba omwami. Omwami ali eno bamuverezevereze yenna. Ali mu ddagala bamusenya busenya yakasayininga asayininga nsayininge. Sayininga awo. Nsayininga. Kensayininge toyomba musayininzi nzuno kalamu njirina. Yanguwa. Naye mukwano yakusenya gwe. Nga tewali n'omwamu kuteka abakazi balina alimooti. Yamuteeka mu limooti. Efirimu egenda maaso ali mu limooti. Kati twagenda eri wunyira eri akamwa. Ate akamwa kawunya maze kusayininga. Leka naawe wattu. Godo. Ano omwana ajja kumpesa awazibu. Efirimu egenda maaso biggwerawa. Kaakati nno wala ebyo nga bikyali awo. Oli otya? Yajja. Kaakati 18. Yajja n'akasente. Sajja wattu bataase omwana waabwe. Ono omukulu wuuno. Naye kali akati kawenzaamu oba ddakiika kabanga sukaali agira naggwamu. Twazze wano oli ku ssimu onyigaanyiga ebintu bino sibyagala. Abakazi muloga abasajja baagala. So omusajja buli lw'atandika okwagala olina okwegendereza. Kati essimu agimuggyeeko. Bannange. Emusajja kyagala kummanyiira. N'agimuddiza. Gendereza gweyogerayogera ku simu kati onkubira ki? Nja kukukuba. Sagamba bani weyogera nawe ku simu wano, nja kukuba nze. Zigwa ayinza okugwira aa kummenyeera. Nze ndeka naye toddamu kuyakundeka, ojja kwegendereza. Efirimu egenda mu maaso. Zigwa yawunga lava alina nnyingi, kyokka eno gye beewolera essente babadde bakasasulako ejjukira emyezi mibale. Mukazi wattu abadde atoba kuba naye akasente afuna ku mirimu gye. Tugenda mu maaso, twagala kumanya ludda wa gye biggwera. Kaakati nno omutima munkubyemu. Relax, totya, nze kyonna wano. Ono yuno. Nze kyonna buli kimu. Kifo kya bbeeyi no kintiisizza. Jangu asisinkana basisinkana. Sa. Ebintu ebyo saala gundi gwe kugira. Ah, oyo mwannyinaze. Oyagala kuba. O, aloopa, alawa, awa. Alimba balimba wano mwannyoko. Oyo mwannyoko waawa. Saagala kummanyi. Kinkumbuzaabuza bubuzaabuza. Mbu mwannyina. Kumba asinkana basajja be nekyekazaakaza nekyetereeza. Obwenzi nno nawo ssebo si bwangu, newankubadde abasinga babufunamu akulumpanya. Kati kyekyakolanga kimugoba. Mbu mwannyina. Bizinensi yaffe gyetukola wano eno ey'ebyobulimi, ono omusajja yapanze ennyumba. Kati ogenda okwetegereza. Asa. Ono ye yalabye oli akola edduuka omupya agenda kuba abayingirira. Bateekemu amasa. Ssebo nawulidde bakubamu amasa, bagenda kuteekamu batunde eddagala nga ffe tunaaba tukyakola. Ensi yaffe gye tukola wano. Kati ng'agamba ffe ebbanga lye tumaze nga tukolera wano akasente akatono ke tufuna wano, ate wanaabeera watunda be tunaatunda. Oyo tetuba kuvuganya buvuganya, oyo tagenda tuyingirira mu byanfuna. Okkiriza gwekola bibi. Kati kye tugenda okukola naffe tugenda kukkiriza, nangenda kuleka ndi onfaafaagana naye. Si abaani gwe bayingerera. Saagala, saagala. Nakugamba lubi. Kaakati ono yamugwako. Okuva ku mukulembeze waffe, Prime Minister ne Defense, awo ebyokwerinda byonna byonna mbirinamu omu. Buyinza mbulina, tolina wosobola kulaga. Yamukangakanga. Nviira ku mukazi nja kuyisa bubi ggwe. Saagala kumanyira kikubaganya entama alinga abikula ekitabo. Tolina wajja kulaga wa. Sirina gwe simanyi. Ab'obuyinza babe ba defense n'abalokolo gundi bonna. Nja kukusiba. Nviira ku mukazi. Omukazi amwagala ebyalaali gy'ali. Yaliko n'amwagala ebyalaamu. Saagala, saagala. Wamma tugende. Efirimu egenda maaso. Nkubi, ate gw'okaabira ki? Akubye. Kweni balankubye. Musajja. Kweni balakubye. Gwe nawe okyakaba. Okaba nga baana bato omusajja omukulu. Usenga balukubye gwe n'owulira obuzito bwalwo. Sifiira bwereere. Nkuvuddeko mukazi gwe. Omusajja kyona njagaza ki? Wange oba omunda. Efirimu egenda maaso. Ajja kundaba. Ajja kundaba. Obuzibu bwonna bwatandikira ku WhatsApp. Nakwata essimu y'omukyala. Kaakati. Y'omusajja nga. Omukazi tatabuse tamulese ku poliisi. Omanyi ebyo byonna byonna sibirinaako mutawaana. Byonna nembyesonyiwa. Nsaba mukyala wa. Efirimu egenda maaso. Afande, tosobola kusanga muntu mu kkubo n'omala gamukuba bukubi bw'otyo. Saala, weeteeke mu kifaananyi kyange naawe. Afande, nze ensonga eriwo twawukane. Eki? Twawukane, isigaze rest Era omukazi. house. Iye. Restaurant, wansanga sikola. Nakusanga okola ki kifo twali tupangisa kipangisa. Wansa oyogera ki? Wansanga kikola, saagala tekunzijjako waya. Kikusanga okola ekifo kitwali tupangisa kipangisa ne tukigula. Awo. Naye tukigulawo. Laba akanyamberege. Eno poliisi. Njagala mugere ng'abantu b'obuvunaanyizibwa. Ekibali Wuliriza. Wulira nsonga zammwe kusolovinga. Njagala omu Mustafa Sekweyama original names. ne munaakola ki? Ne munaayogere. Aha, genda maaso. Afande, ngera bwe nkunnyonnyodde ensonga zonna. Omukazi atandise okutwala bbayi ku poliisi ayagala mweyambula. Kati ogenda okudda. Kiki? Tewagenda byagenda. Ebintu ki? Tewambuulira? Sikwebwalabwala. Natuuka eri omusajja yeeraguza bitaliiyo. Omusajja muzibu, n'ono muzibu, oli esimanyi ettaka yalijawa Nigeria. Kiraba senga. Yagenda okuloga mbu ate gwaloga talogeka mbu ate mulogo nnyo. Kane mugamba oli wabeera mulogo nnyo gw'obeera ki mulogologomu. Sente naziwaddeyo dda. Ye yamaze okusasula edduuka era ayagala kuteekamu masayingire. Gasaamu nkya. Ebyo bye muza simanyi oli totaliraaninikika nze ngenda mmuliraana. Kibuga olaba edduuka limu libamu abantu. N'agamba e Kampala edduuka limu abantu bapangisa buli omu ne babeera mu dduuka abantu 8 naye ate ono gwe nninaanye obuliraanyi. Nkulabudde nno gwe. Ono yamugamba abeera mwegendereza. Poliisi ayagala ono ye mukazi we abeere nga bali bonna kyokka omukazi ayagala baawukane mbu yamuswazizza. Mukazi wange mwagala bannange. Nedda nze ndeese empapula ez'okwawukana. Naye tutereere munnange. Tutereere munnange. Ekintu kino naawe tonvaamu bebbi. Ah, bebbiriza eri. Omukazi asazeewo akyawe bba. Owaayi. Ebintu. Nti waguza mukyala wo Saala restaurant ebbaala. Ogenda okwetegereza endagaano eziri wano, waliwo divorce paper, waliwo endagaano z'okuwa omukyala era agamba njagala nviire ku byobugagga. Ebyobugagga byonna byange byonna wasayininga nga tukyayagalana. Kati nze nasayininga ddi ebintu by'ekiralo ebyo mbwe ettaka ndiwadde mukazi n'ennyumba n'ebyapa ne bizinensi. Avaayo naawe afande ebintu byange era biveeko. Egenda mu maaso. Kaakati bano wali wajja abalinnya akagere, wali wajja abalinnya akagere we baayita wennyini n'abayoolamu ettaka. Mwagala kutuliraana mutunde bye tutunda ffe tukole ki? Efirimu egenda maaso. Nyongere security endala. Oyo omusajja omukazi yasaba security bbawa amumanyi mutemutemutemula. Ono kirabika muzibu. Muzibu ddala. Sisobola kulinda ate kuteka kuleka ng'oli Ssebo n'afande yakakasa nti omusajja oli engeri gy'akubye emmeeza ayinza okuba amanyi ne kalati. Kati abantu nga bwe batuukira nnyo mu malooko oli siyinza mmuleka akutuge. Kati kye tugenda okukola ngenda mugamba ekyokukola. Ngenda kulaba kye tusobola okukola kyonna olabike okuba ng'otaasibwa si kuba ni ogwa mu buzibu. Ayinza okutuusaako ki? Omusajja takutta. Efirimu egenda maaso omusajja takutta. Njagala olabe. Twagala kumanya biggwera wa. Njagala fayiro eno otereke bulungi. Kati mbadde ŋŋamba akasente ogulemu keto. N'awaayo afande mbw'anywe ku tuzzi. Eno enguzi eriko n'akabonero akanene. Olaba ereese n'afande akamwenyumwenyu. Amazzi ag'ebitaano 1000 n'owa oli 20,000. Sya. Enguzi ennene yiino yamera n'ebbango. Egenda mu maaso. Kaakati bamala okuyoola ettaka. Egenda mu maaso. Kati tuba tuli awo jjajja ali eno ali mu kunoga ddagala lye. Jjajja aba ali mu kunoga ddagala lye. Jjajja, ensonga zonna zibadde zatambula bulungi nga bwe nali nazaagala. Omusajja namuggyako ssente ne muggyako ebintu byonna eby'obugagga. Ekitegeeza nti wamugyamu bizinesi. Wulira okwesiima. Bizinesi nagimugyamu. Era essaawa eno tuva ku poliisi. Omusajja jjajja mukooye. Njagala kumweyambulula. Mbadde njagala kumweyambulula. Ye jjajja. Abasajja tetuganye kuba ni mwagala bakazi bammwe naye kale era oyagala oweegendereza. Njagala mukwambule. Kiwedde jjajja. Ate n'okiraba n'obuuza. Mukwambudde. Kaakano amaanyi gali. Ye jjajja. Gabadde akulabanga gwe gwayagala. Aa, kanajja kukulabanga ng'owawuli. Amweyambudde mbw amumwambudde. Kale jjajja. Naye bw'oba ogenze e Kampala eyo, onyamba n'onsindikira obudagala ku ddagala ery'ente, nja kufiira ku ttimba. Kale jjajja, kyo nja kikolako. Si wabi. Kale jjajja. Twagala kumanya biggwerawa. Omuntu ayinza okujja nga akwagala era n'akulunga ejjembe ly'eddogo n'olaba nga abali mu laavu naye oba muzibe w'amaaso. Ku kibuga. Kaakano ogenda okudda eno Amaanyi. Ayagala akole ng'agaani ono omusajja sseba nnumbye ennyini bye. Ajje akolere wenkolera okwo kunnyingirira. Ye mukama wange. Jjajja njagala 50. Kwendeeta 50. Ngenda kuwako 30,000. Bwe nawe Bannange, olengera abantu obutayagaliza kuyinza okuviirako omuntu okufa oba okutta. Omusajja agenze aloge munne aleme kukola. Efirimu egenda mu maaso. Awo mulina jangu tugende tusabe bakama bange. Kwata wano. Ng'amukwasa Tandika. Nyweza omukolondo. Nsaba batuma bakama bange. Kati batuma Mulumbo amayembe, giridde bizinesi ya ebisatuuko, ebigologongo ekizibu byonna kisukkiridde nga bwa ne basindika. Okumu saagala kuddamu kukkiriza mwami oli nanyini bbaala wokolera kuddamu kuyingira mu bbaala. Ogenda okwetegereza omusirikale ono abadde akuuma wali ye kennyini gwe babadde ebiragiro ate agobe nnyini kifo, era ekifo ekyo kya mukazi. Omwami taddamu okwesalimbizaawo woda ni woda siyo mawambe. Baasi kakati awo nze ngenda mu Eno waliwo aloga munne mulirwana aleme kuddamu tunda kintu kyonna wadde ogezaako kumaliriza edduuka. Mira teri mulala. Ah. Maze okufuna lino ettaka, kakati gwe tambula ogende, gwe linda mu nnaku ezi 3 eyiye nga bavuunika. He, nze sizayirwa. Biggwerawa? Musajja watu aba atambula, waliwo ekyamutomera, waliwo ekyamutomera. Efirimu egenda maaso, efirimu egenda maaso. Hello, come, Askari, come. Askari, come, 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 come. Open. Open for me. Tugenda maaso. Yeah. Asikali ggulawo. Kiki? Hello. Jakuyingira. Tukuyingira omala kumbuuza bibuuzo. Nakulaba n'ogaana. Guno si musujja, guno lumbe luganda. Omuntu ayinza okwesimba ku musajja oli amaze wali emyaka 15 naye ng'ayinza Efirimu egenda mu maaso. Oli amuleerabe era temuddamu mutwala mu bufamasi yadde bu kiriniki. Esinga. Wabula mukwate ennamba y'essimu eno Esinga. gy'oba okubako, genda wali ogule airtime, ogende omusajja ojja mukubirako. Singa. Yajja okujja. Omusajja afa. Esembayo wano. Yesembayo. Edduuka tebaalikoze. Omunyonyola embeera. Kyova olaba omuntu bagambanga nti ndekera kino, kimulekera ofune emirembe. Kati laba. Abantu bakambwe. Kati laba byoli essaawa eno. Abantu bakambwe. Olaba obutabuulirirwa. Anti oyagalayo. Vayo naawe. Genda, tojja kuyi. Asikaali amuganye. Musajja no. Hakuna kyakuleeta mazzalawo yako gamba naye taleta fujo yako. Okay, call for me that. Gwe kimanyi wano wange mpitira omukazi oyo. For me that madam. Yita omukazi oyo. Mukazi baba kiba noleeta omuntu okukolayo n'akufuukira ekyonziira n'akufuukira ekizibu. Manyira gano maanyi ga sente za. Efirimu egenda mu maaso. Sir. What is that wrong? Wano n'okuyingira ntandike kusaba lukusa. Ano maanyi. Saara agenda okuvaayo zino ntuyo zange. Ntuuyo zo. Tewalaba empapula eziraga nti nze nnyiniwo kati. Genda genda. Togenda tojja kuzanyira mu maali yange. Jinguza. Okitegedde bulungi. Oli akusayiningisa endagaano ng'olaba ate bw'ogaana n'akumyutinga. Sente zo. Obanja. Genda. Nakulekawo wano, wawo wano. Genda genda twala eri bula basiriki nga ninja. Mwesi basiba ku bantu nnyini. Kengende era nzundo genda. Nakola. Budange. Mukole mukole ebintu byammwe bino tubyesibirako weereere. Awulidde. Msigaze bali katubodebode. Twazali bakubodaboda. Bayi wattu. Twale ebintu byammwe. Tugende bweyagale baaba. Efirimu egenda mu maaso. Kaakati oluvannyuma kati baalumba jjajja abayambe. Ebintu bibi. Kati jjajja agamba ndi musaaga. Nakwata wano agawalagana. Gwe ng'ongamba nti ogize. Ku luno ogenda kumuleeta ng'oleese n'enkoko kubanga wakola ki? Wakolerako mu luggya. Kubanga onamuteeka mu kisabo ate bijja kuwambuwa nnyo. Ky'oba okola genda mwanguweeko. Kubanga ebintu biyinza okukyukamu. Oyanguwa. Ng'amutuma. Baleete oli n'enkoko. Kaakati nno zigwa. Kwekubirira bukubirira sikulaba naye gwe amala okuggwamu nadda ew'omukyala. Nze wuwo. Ali mu kwegayirira nnyamba munna. Banka nge mmanja. Ssente banka yababanja n'ennyumba yali egitwala mukazi wattu yalwana ne famire. Waffe ne tusasula. Ne batuuka okusasula omwami ono ng'ali mu bibye ssebo mu masapege. Kati ojja ozunga. Kuzunga amama w'abaana nsaasira munnange. Yeegayirira munnange nnyamba. Nze wuwo mukwano. Munnange tonvaamu. Abaana baffe. Kati n'okutya nkutya. Munnange okutiira bwere. Emirundi gyonna zigwa gye yeegonzezza omukyala ono. Kuza abaana. Alengera alinga alaba empologoma. Munnange tonvaamu tukuze abaana. Naye wandinnyambye n'onsaasira. Munnange nnyamba nkomewo ewaka. Muyaaye yantomeza. Ebintu byali bya kyeyo mukazi yandeetera obuzibu naye nga ggwe wange omutuufu. Nje? Omusajja oli akola. Sibagambye? Kuba olaba ngenze obugenzi wali ambuza bubuuza linnya. Atandika okulagula ate nga byonna by'alagula kituufu. Kati olwo agambye atya? Laba. Agambye agala enkoko eya Lujumba. N'agamba tukwate omulwadde tugende naye amwambululire eri. Naye kati enkoko eya Lujumba tugenda kugijja wa? Ejja kufunibwa. Ey'emitwalo 2 eno emala. Simanyi bulungi. Naye omanyi kankuwe zino esente ogenda onoonye enkoko. Nange ntetenkanye engeri gye muna. Bagenda kunoonya nkoko ya Lujumba. Sajja abatumye enkoko ya Lujumba. Ma. Oluvannyuma. Nangamba mbu era musonyiwe nzirayo tubeere ffembi bwera eri yali nsobi takyabiddamu. Anze mama siddayo ate nze mama gwe kumanyi. Ogenda muwolereza nga luli wamuweza nze mama siddayo sidda mu bufumbo. Mwana wange buli obufumbo bwammwe. Kituufu mama bwaffe babi. Omusajja oyo we yalwala okugulu gwe waleeta eddagala eryamuvumula. Bannange nakola bubi olwo. Mama tewakola nsobi. Naye ekisinga okunnuma we yamala okuwona yadde eri ng'asinika ebinye hihihihi ng'adde eri mu malaaya ze. Nga era bamalaaya abakazi bonna nakola batwale nja kukola ebirala. Okiwulira? Wuliriza. Nkugamba nti oba ogoberera. Sigenda kuddayo nze kankole ebyange. Nze sirafiira eri mu bufumbo. Sigenda mu bufumbo nze kankole ebyange n'emikono gyange siddayo. Mukazi gwa yeremye. Kaakati. Awo awo. Muteeka awo. Onyimirirako kakkana wansi. Onyimirirako. Kino ekikulimu nga kinene. Baba. Kino kimulimu nga kigaana kiwakana. Nemwe mudde emabega. Kiwakana. Ekimulimu. Leeta lujumba tulabe. Efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Nakiyita. Nze ndi jembe. Yakikukunulayo nga kifaanana yakisindika. Mwe mumalako abantu emirembe wano omujembalikano oli jembe. Ompise kulya mu kunywa ku musayi ate onneebuuzisa mpa. Lwaki omalako abantu emirembe? Kati ngenda kukubabula. Naalikoleeza. Ono baaba naye teyali mwangu. Jembe yali okya. Naye nga nokikulaga tozannyiranga ku bantu. Muntu ayinza okutuusaako obulabe ku kantu akatono bakulaba ng'ekitono. Baagenda oli mukula yali yamutuula mu kiwato. Mwavudde wa nga mujja. Kale nno kwe kuyitawo mutaka baamuvumula batyo. Obadde olaba munno mu kabi mujjukirenga mu biseera eby'okwesiima. Bwetyo beerabise akuume.